Alright, mugamba mutya mwenna abeekuumidde ku Uganda mpya amannya Frank Rain. Naye kasimayiro ako okalaba? Kasimayiro ako okalaba bulungi akali wakati w'abantu ababiri bano? Kasimayiro ako okalaba? Okeetegereza? Kasukaali keeko, kasukaali kaanoga. Hamuza ekintu yakigonza nga bw'owulira erinnya nti Hamuza. Okitegeera nga bw'owulira erinnya nti Hamuza ekintu yakigonza agonda. Okiwulira? Hamuza yagonza ekintu era nga wenjogerera kati Leema takyayina nagayimba kubanga ono omwami laavu gy'ayina tekuganya kuva w'oli, tekuganya na kukola, terina kyekukkiriza kukola. Kansuubire nti kati Leema essanyu lyalimu essaawa zino lye yali anoonya kubanga Hamuza ekintu yakigonza. Hamuza ekintu yakigonza nga bw'okiwulira. Era nnyongera okugamba mmwe mwenna abakyala abali eyo, kano kankabagambe nti mufunenga abaami abagenda obbawa essanyu nga bw'olaba Leema. Mufunenga abaami abagenda obbawa bye mwagala nga bw'olaba Leema. Leema right now ali happy nga bw'okiwulira. Leema ali happy nga bw'okiwulira. Njagala munjulire oba nnemba. Leema ali happy nga bw'okiwulira. Omwana Hamuza ekintu yakigonza, laavu agitegeera, amanyi we bakwata omukyala, amanyi we balabirira omukyala, buli kimu akituusiza mbudde. Kati nno waliwo ansindikidde wano message nti Hamuza gwe baawasa oba Leema ye yawasa Hamuza. Naye baana mmwe muzunza ebigambo aba social media. Naye nga nze kye mmanyi mu Buganda teri mukyala awasa mwami, omwami yawasa omukyala. Naye nga bw'olaba Hamuza ekintu yakigondeza ddala ddala, era simanyi Eddie Kenzo kintu kino ngeri ki gye kimuyisaamu. Simanyi Eddie Kenzo embeera ki gy'alimu okuba nti bino byonna abiraba ku mukyala gwe yali asinga okwagala. Tetugaanye Eddie Kenzo naye yalina laavu, naye Hamuza omwami ono alina laavu. Banaye mufune abasajja abatalina ssente, kyenjo bagamba abasajja abaavu baba ne laavu. Abasajja abaavu baba ne laavu, baba ne laavu nga bw'okiwulira ebeera 100%. Leema yabeeranga ne Eddie Kenzo naye nga Eddie Kenzo emirimu tegimuganya kubeera na Leema, ng'emirimu tegimuganya. Naye Leema n'agenda afuna omwami, n'agenda afuna Hamuza olulenzi oluto oluwooma, n'agenda n'alutandika oddusembeza. Eddie Kenzo bwe yavangawo ng'agenza okupafoominga okukola ebivvulu okunoonya ssente, Hamuza ye yabeeranga ewaka wa Leema nga y'alabirira Leema. Eddie Kenzo alinga eyali alese Hamuza alabirire ng'ewaka. Naye Eddie Kenzo baamukuba ekkene lyalifa teyeerabidde. Era nze kyennyongera okugamba Eddie Kenzo nti guma, ffenna tuli basajja, naye musajja munno yakkuba ekkene ate gwe tokikolanga kuba kino kikyamu. Naye gwe kkiriza. Naye Hamuza ayina laavu, tukkirize. Hamuza ayina laavu, tukkirize taata. Olaba atuuka okujja ku Leema ku ki ky'alina okukola n'amuzza ku kirala. Hamuza ayina laavu. Leema bino bye yalinga anoonya, Leema bino bye yanoonyanga. Uganda mpya, Frank Rain.